Oluvannyuma lw'okukizuula nti obutonde bw'ensi bwongedde okwonoonekola omuwendo gw'abantu okweyongera mu ggwanga, zi banka ne kampuni zayinza abasazeewo enteekateeka ez'okuzza ensimbi mu bantu zibayambeko okuddaabiriza obutonde. Enteekateeka eneeyitiddwa Saving Challenge Green Finance ng'egenda kugaba ssente okuyamba abantu. Courage Masade wa Uganda Institute of Banking alina by'alambuludde. Ate mu ngeri y'okutumbula enkulaakulana mu bantu abatalina mwasiriza, ba Habitat for Humanity n'obwakabaka bwa Buganda nga bayita mu kampeeni yaabwe ya Decent Living, badduukiridde omutuuze na musisi ne mufunira w'abeera nga kino kyakuyamba okukulaakulanya ebitundu, nga Michael Mugabi ne Honorable Rulume Bayiga bwe balambuludde. Twagamba nti tukolere wamu kulaba nti tukwatira wamu okukuza okuyamba abantu baffe. Abo okusalawo nti bagenda kuteekawo ssente okuyamba abantu be batamanyi, tosobola kukitwala bwotyo bwotyo. Era obeera mukodo nnyo okubeera nga toyina kyokusobola kuzza, nga n'engalo tosobola kuzikuba.